Episode ya leero tuyinza okulaba mu kyani kya gundi kyani kyange wabula yonna gy'osinzira okubeera nkwebaza okubeera nga subscribinga n'okumpagira mu reviews zino webale commentinga webale ku interactinga no likinga mukama katonda kwekyosinga okwagala Joseline akituuseeko wasisinkanya ekifaananyi kino era agenza obbikompeyalinga nga mwana muwala Keira yamusinze ensomeka ng'aline wheels talina kyayogedde mu butuufu gamwesibye naye nga ne nannyini factory tumulaba ng'ayina gw'ayingizaawo wabula akaseera kano tayingizaawo buno obukazikazi bumpwakyumpwakyu ayingizaawo maama w'abaana yennyini oweka mujjukire mu bigambo bye yagamba Keira yamugamba maama w'abaana yamusuula yamuleka n'amulekera n'amaka ge kwe kusala wapangisa eno naye nga bwali bulimba baddi yamukimanyi nti abasajja we bati gye bali alekayo amaka ge ne mukyala we n'abaana n'ajja ku kibuga n'apangisaako n'asalawo okukola buli kimu kyayagala nga ggwe buliwo otunula bw'oti amaaso gaawo we gakoma naye ng'emabega ewaliyo ekintu kati ono mukulu Williams ate nga n'amannya g'amatuufu tumaze okugategeera ye Mandela eno erinnya akozesa ddala kati mu kyoso in a simple term tumuyite omwami ono nti mufere asitudde mukyala we Bukolokolo n'amutwala mu maka ge ge yasalawo okupangisa ku kibuga wabula amutegeezezza nti nno omulimu gwe gw'abawa waka wano ennyumba apartments omulimu gwe guzivunaanyizibwako basanyuse ngera wamanyi nti nno oludde okusisinkana munno nannyini factory ye buli kaseera olugakukubako abeera yeesunga factory atandise okusumulula nga ne mwana muwala ali mu mudu why not omulenzi we amumisinza okumala ebbanga tumuwulidde ng'amugamba naye otusuuliridde nnyo naawe amaka ago gasuuliridde nnyo wano wetutegeeredde erinnya Mandela nga ye mukulu Williams gwe tumanyi nga Williams nga ye Mandela lyeryo era fakitole ekwajjiza bukwajja there and then twabaddewo excuse yonna oba kinaabirwa oba ki tebakitunuulidde bagenze mu maaso fakitole esooke efune products zaayo ya ngabula abaagala n'abaana ababiri basazeewo nawo okwetambuzaako mu kafo gye tubalengedde nga banyumya oluboozibooze kyensanyukidde ku mwana mirembe nti ye yategeera omwami we n'amanya bwe mukwata yafunye promotion endala nti luli abadde back ne kakati bamutadde ku TV agenda kubeera alabibwa abasajja bonna ekisingira ddala okuluma mwami mwebe Keira mugambi there you go kubanga asoose n'amunyumiza emboozi ya kalega ne perfume mwebe nga bwe yakivuddeko n'amulangira obwenzi n'amulangira ki n'agamba bula ku luno simanyi kyagenda kwogera amugambye kaakati nga bwe nagamba okulwanira omulimu omwami wo n'asirika ne ku luno oyimirira ku magulu golekera okuyisibwanga house girl mulage ki ekikusanyusa omwami ono gwamuleetera embeera eno buli wakola bino ebintu n'osirika naye ebiseera ebisinga obeera omanye nti nno omuntu ono mukwata bwenti era mirembe mugenda mulaba yagenza okugamba mwami mwebe nti kino promotion ebadde obweti ne bweti yabadde amanyi already reactions mukulu mwebe zagenda okuteekawo so she was already set ebiseera ebisinga tulina kuyiga baami baffe ne tutuula bwe wajja kufumba ofumba bw'ennaku zino kugenda ng'obukabuka badiya nakyo si kirungi hatuuse n'asooka n'amuwa ku busekonti nnyina amawulire amalungi sooka osekemuko wabula olutandise okuttaanya ensonga they promoted me munange mukulu mwebe yakakuza promotion eri ey'okulira abakozi essaawa eno alabawo promotion endala nti ate agenda genda ku lutimbe gaggadde alabibwe buli musajja abaffe mweba aguddewo ekigo naye we mmubuuliza wagenda omutuukako nga tayiseyise mu makubo ayava suggestion mwebe yali tadde mirembe waka namuteerawo amaduuka namuteerawo amalwaliro kugamba buli kimu buli service yonna nebeeranga esanga mirembe waka kubanga tayagala musajja n'omwamutunuleko kugamba buli wamutunulako batondoza babeera bamwambudde wamutunulako bati ekitanda kibeera kyali kyalumye dda engeri mwebe gy'awoobolamu ng'awulidde ku bintu nga bino ekutabula
ekutabula omulungi ali eyo gw'okirowooza kwoki service zonna zimuteere waka. Mirembe amugambye munnange muyinako bad mind eyo, no strings attached ku bulundu gwa promotion, bino ebintu beeramu omukisa buli wokoola Katonda wo abeerawo. Ate nga kituufu. Keira yatonolanga ku muganda we Joseline na smiling, esawe na smiling ila kifaananyi. Tachayagala kumanyuga Joseline ali mu nyumba. Buli wamutunulako awulira kizibu. Naye nga kyennyo musajja. Buli wamutunulako awulira ayinayo ekigambo kyayagala amugambe. Tayagala mmoleka. Wabula ekintu kino ndi mukyebuuza. Ani yajjawo ekifaananyi kya Joseline? Kuba Keira yateekawo ekikye Joseline n'alekawo ekya Joseline. Essaawa eno Joseline abuuza kifaananyi. Wabula beerangidde ebisongovu, ekifaananyi kya Joseline tekiriiwo. Keira natuuka n'okumugamba nti nze buli we nkutunuulira you disgust me. Lulinga kyekyali kimusanyusa ab'emikwano. Omusajja tatwemazanga mbadiya, kino kibi nnyo eri ab'oluganda abaagalana bana babiri. Joseline agambye nange ojja kuntegeera. N'asituka bulungi nnyo n'agenda n'akwata ekiwe kyali n'agamba no. I have to do something. Hey. Bannange ezenkana n'enkana n'ebisiki tezaaka baganda bye batugamba naye bano abaana essa lye batuuseeko kiyinza nakuba kwewa butwa ku lwa musajja gwe bakayanira atabaagala nko yadde. Nga n'ekisinga okwewuunyisa buli omu amanyi nti nno waliwo gwakwana ebbali naye buli omu alwana nti alina kubeera wange. Keira olutuuse ekifaananyi kyaleseewo mu butikitiki nga tekiriiwo. Atandikidde okukinoonya. N'anoonya mu ntebe, n'anoonya wansi wa dining, n'anoonya. N'ategeererawo nti Joseline yalina okuba nga yakoze kino ekintu. Wabula yeesimbye ku mulyango n'agamba mukulu, leero ogenda kutegeera kazaabi k'emipiira. Naye nga baamikwano anti wamma twasalawo okulaba bwe tuyiga bwe kino ekintu okiyigamu ki, kino ekintu okiraba otya? Nze mukinoonyize n'okuyiga. Nze njize nti we tubanga n'emikwano tugibuulire ebitono kubanga abantu bano babiri we biri wano Joseline ne Keira buli omu amanyi ebyama bya munne, amanyi lwaki ex yamulekawo, amanyi oba kitegeera. Mu luyombo olubadde wano batuuse okwerangira n'abasajja ba ex baabwe. Namugamba oli ku William singa kati oluwanira ex wo Eric. Ono naye namugamba gwe oli ku William Douglas wamuleka wa biki ebyatuukawo. Obulamu bwange essaawa eno waki bumayindinga nnyo nti no bulina kubeera ku muntu omu. Bwe mba nasalawo okutambula wabula omwana gwomulaba bulijjo nti ye tayogera, omwana omusirise Joseline bulijjo afumba mutwe. Sinakindi ng'omwana omuwala Keira byamugambye bimaze okumutuuka. Waliwo ogamba ekijja kijje. Ekijja kijje. Joseline akalambire n'amugamba sikuwa kifaananyi ekyo bw'oba tompadde kyange. Abaffe question ekyali mu ddiiro eri nti ani yaggyewo ekifaananyi kya Joseline? Ani yaggyewo ekifaananyi kya Joseline kuba Keira olwateekawo kye ekya Joseline n'akirekawo? Ani aleese akasambattuko kano n'akavuyo n'akavuyo akali mu nnyumba essaawa eno ng'abaana balwana okufa, ng'abaana bagamba nkoonaako, ng'abaana buli kimu bakyogedde. Wabula Ochano Media kubadde mukwano. Mwebale omukwano gwe mwondaze aba subscribings oba reviews. Pambe nkusaba togiyitako nga tosubscribe nze. Neeyanziza abalikings abacommentings positively and negatively mwena mukama abawe kyemusinga okumusaba. Wabula nga tweyongerayo twagala okulabira ddala bigwerawa. Omukulu atufumbira kaki mu baana bano bonna ab'obuwala abasazeewo okulwanaganira omulenzi omuyekka bw'atyo William.